Butyo mbalamusizzaako banyabo ne bassebo buli omu gy'osinzira okula akatambi kano okwetoola ensi yonna wonna woba otudde transparent oli bulungi olunaku lwakusatu ennaku z'omwezi zo ziri bbiri ezakonka ku mwezi gw'ekkumi omwaka 2024 transparent buli bulungi nga bwe nabasuubiza nti essaazi ejja kuba bbiri zennyini nja kuba ntumbudde nze nzuuyo nga bulijjo nsooka bbalamusaako mwenna besisiiba nabo besisula nabo so ng'ate mungoberera ku buli mutimbagano gyonna gye mba munsanze ewali amaloboozi gange ssaako n'ebyo bye mba njogedde bulijjo era ze ssaawa ensuubize era bwe budde lwe lunaku lwakusatu mbalamusizzaako bakomredi mwena bwangale mu ggwanga lya amerika buli kibuga n'essaza kansipenti oli bulungi mwe balikola bwe balikobereramu butyo nengena mu ggwanga lya canada mbalamusizzaako bakomredi mwenna buli kibuga n'essaza muli mu ggwanga lya canada kansipenti oli bulungi mwe balikola bwe balikobereramu mbaagala nnyo buli ali mu canada ennaku zino mwe musinga b'ekintu teri abasinga kale mwenna mwenna abakulembeze mwenna mbaagala nnyo abali mu ggwanga lya canada batambuza ensonga za stroke kansipenti oli bulungi bwenva mbanjolekedde eggwanga lya bungereza mbulamusizzaako banyabo ne bassebo mwenna abalangira n'ababeja basava ne bannaabana buli muntu yena si kino mukyosinza okula akatambi kano mu ggwanga lya bungereza buli kibuga n'ensaza mwoli kansiwenti muli bulungi mbanjolekedde samazi nga bulaa mbalamusizzaako mwenna gyatandikira gyakoma ne gyawunzikira kansiwenti muli bulungi mwenna ng'oli ku simazinga wa europe ng'oli ku simazinga europe yonna gyatandikira ne gyakoma buli kibuga n'ensi mwoli nkulamusizzaako balikola kwe bali kwagala nsi yo kwe bali kwebereramu nga guli mu europe bwe nva mu europe mba njolekedde ssemazinga wa asia mbalamusizzaako bonna abanyabo ne bassebo mwenna buli mujjo oli okusinziira gy'obeera n'ojjaba akatambi kano ng'oli ku ssemazinga asia kansitudenti oli bulungi we balekola we balikobereramu we balikwagala nsi yo nyamukolo nzize mu ssemazinga wa middle east mbalamusizza nnyo bacomrade buli mujjo osinziira okulaba akatambi kano ng'oli ku ssemazinga a wa middle east kansitudenti oli bulungi we balikola we balikobereramu ate we balikwagala nsi yo mmanyi nti gitaganya naye ate tetulina kyakukola twagenda kunoonya ekyo kigule magala eddiba kale nani middle east nkulamusizzaako buli nsi ebwalabu yonna mwe balikola mwe balikobereramu bwe nva middle east mbanjolekedde ssemazinga africa mbulamusizzaako mwena bacomrade buli mujjo osinza okula akatambi kano nga oli ku ssemazinga w'abaddugavu kaddugala gye tusibuka ffenna kansibeti muli bulungi mwe balikola mwe balikwagala nsi yammwe mwe balikobereramu bwe nva ku ssemazinga africa mbanjolekedde waffe mu uganda gye nfundikira nga bulijjo abali mambuka mu maserengeta mu bukiika ddyo ne mu masekkati mu buganda mbulamusizzaako mwena banyabo ne bassebo buli omu gy'osinzira okula akatambi kano kansitudenti oli bulungi we balikola kampala mukono wa kiso n'entebe mbalamusizzaako mwenna buli omu gy'osinzira okula akatambi kano abali mu balakisi ez'enjawulo abali mu maduuka abali mu ofiisi abali mu makana buli omu gy'osinzira okula akatambi kano okulamusiza kansitudenti oli bulungi we balikola ndowooza mba mazo babuuzaako dakiika ziri bbiri zokka ezaako nkaze n'akabugulizaako mba ŋŋenda basaba kukola ekiddako allright gwaine essimu yo ey'omu ngalo era ng'onjolekeza amaaso mpadde n'amaatu gungenda kusaba ekigambo kimu notification baaziggyako page baziwaabira buli lunaku ngenda kusaba osharinga evidiyo eno olina option y'abantu 10 sharingirako 9 emu ogisigaza okisharinge ku akawunti yo oba page yo atalina mugguukiriro wano ajja kuba asobola okulabira ku akawunti yo oba page yo ebisigala tujja byogera nga bwe tugenda maaso ng'olumala okupostingayo eri ng'atodde eno nga tukwaza oba osigalayo eri kubanga era kiba kyekimu oba omaze osaasaanya bwamala okusharinga vidiyo eno ngenda kusaba ompitira abantu bano wammanga nsaba ompitira pulezidenti wange omumuli wa kyagalanyi sentamu amuli okumpi amuli ewala nsaba omuntegeeze nti omukulu azze mwetaaga nina ensonga zenjala mumutuusaako azitegere so mr president wona woli nkusaba otuleko ku vidiyo eno nsaba ompitira no leader of opposition ompi omukulu gyolosenyo nyabire ku vidiyo eno nsaba ompitire abasajja ba DP block bonna nga sawudde mumanya nsaba ompitire bambe ba paliamenti bonna nga sawudde mumanya speaker Anita Among nawe nkwetaga ku vidiyo eno Ssaalongo Mulengejja nkwetaga ku vidiyo eno afutubadde mmengo nja kuyitako yoseri tibahabulo tabasira mutabani wa kale ekyezi nsi eta muzizire nsanga bisibe nanyini kabuyonji etambula mutabani wa diddigidere drinking genova genetically modified genova abere ku vidiyo eno ndowooza abasigadde mujja tusanga nga tukulukuse ne vidiyo y'olwaleero abasigadde mujja tusanga tukulukuse vidiyo yaleero njala mupitira nakasajja kebayita simanyi pasta lubega grace lubega bayita pasta grace lubega bali ku vidiyo eno waliwo njala kumpitira bakomredi bannange mwenna ne bamasheeki bonna abatwala eddiini y'obuyisiraamu abakulemberedde mu uganda nammwe mbasamukyamekuwala obubaka buno bajja bubasindikira
kubanga na message njala kuisawo then tuke tugende maso ne video yenu kali yensonga rachi nzize uruwalo chipayo payo tubeko ensonga zetu ogera. Alright, katika soke piso wakana wakana lumutu yuke tugende maso ne video yenu kubanga video yari ya mutawana nyo nakala wakana wakasoma katia ngatucha agenda maso okwe kubile nduru office zenja ulo musio na okulaba nga tuyimiriza ebikolobero byose ebyakola n'okwonoona embeera z'obutonde bw'ensi ssaako n'okuwamba abantu nga batta mu ggwanga lya Amerika bannaffe abawangaalirayo abaagala enkyukakyuka bategese okwekalakasa okw'emirembe nga n'okugenda kubeeramu okuyimiriza layini ey'amafuta Museveni gaageza kusumaga kusegatola Tanzania ng'enegera kutwalayo mu Faransa, China n'ensi n'ebanka y'ensi yonna muno mwe mulina okuba nti abantu b'ekiteezi tebafiiriddwako nga tebafiirwe byabwe sako okusanya obutonde bw'ensi naddala bwa Afrika. Ensonga zino zigenda kuba zitwalira mu ggwanga lya Bufalansa, mugenda kubeera mu ggwanga lya China, mugenda kubeera mu banka y'ensi yonna. Buli muntu yina eyandigedde okugatta kwekalakasa kuno, ogenda okubeera yongera ku z'omwezi nnya, omwezi guno gwennyini gwe tulimu, omwaka 2024. Ojja kubanga okwetaagisa okubuuza ku bigenda mu maaso ku nsonga zino, ojja kubira omukyala, omukyala ayagala Uganda ng'ate mu Amerika gubayita Tina Mirembe. Kusimu ye iyo mungalo eri kasaraba emu musavu birinya emu nyamwenda mukaga nya munana tano obojja kubira comrade tone subuka kusimu ye iyo mungalo eri 30 emu asatu musatu chenda musatu chenda mwenda tano endagiriro entufu ejja kubera 18 H Street New York Washington DC 20433 kwekalakasa kuno kujja tandika saa 3 ezokumacha mpaka we bana abakomedde okuba nti bagenda okwekalakasa okwekalakasa ogenda okubeera mu ggwanga lya Amerika ndowooza lujja kuba olunaku lwa 5 lwa 2 ndowooza lujja kuba 5 okwekalakasa. Alright, kale bisigadde tugenda bitambulamu nga bwemmanyi nti ffe byaffe tubiyota kutyobyogera kate ng'omusezi agole siyana okusookera ddala kansooke mba buuse njira tegeza mwena ba comrade bali ku social media mumpulirize bulungi kuno kusaba kwange abasajja betulwanyisa balina sente at their own disposal ezisobola okukola ekintu kyonna ekyetaagisa okukola okujja amawulire bagaagalira gabeere oba okujja amawulire twagala gabeere bagateeke ku kye baagala ngezezaako okubayigiriza ekintu kye bayita diversion nti kintu kino kisiteeti yekisasulira state yasasulira obusego obusasanya ku social media babajje kumulamwa state esasulira okuwemula okulushiko social media babajje kumulamwa state esasulira ebiboziboozi ebibeera ku social media okubajja kumulamwa state yemu esasulira entalo kazibeza family nga zigenda kukola kyetuyita diversion nakyo muganyo kitegeera ngenda kukusaba gwe comrade ayagala enkyukakyuka to posting ato sharing mbozi bozi buli ku social media ne ku TikTok wonna embozi ya tamale mirundi ne family ye mojeso nyowe embozi script impandike bulungi nyo famuza tutwagala biko nako embozi impandike bulungi nyo in fact bwana bomuntu yenanga tawagira nchuka chuka ndibo aba mukubye migura mojja mwaka tago yo manya ba mukuba kafe kubanga abadde yomu kubale message chuka chuka totegana nchiddamu omuntu yenna nga tawagira chuka chuka nibo musaba mukubya mujje mwaka tagu don't care about him or her oya agenza agenzi mukole ku nsonga ezi yokuchuse gwanga muve mu diversioni diversions nyingi zabaletedde ne zibakwata embozi zenyini muzira mpandike bulungi nnyo zitambula bulungi nnyo eri abazisindikiriza zirimba YouTube ba NRM buli kimuganyo kitegera kati mbagabye muve ku diversion ziku social media eno bagenda kuyisa amateeka nga bajja ku obuyinza bwammwe bagenda kuyisa abagenda kuyisa amateeka nga bajja ku ludo opposition bagenda kuyisa amateeka nga twali ensibizo mu omusolo muli bintu bya kibye semeno ya oba muve ku bintu by'ekisiru ngenda basa batemu sharing kintu kyonna muve ku diversions aho mvuddewo abantu bangi bambuzizza gundi ate lwaki tukongula julieti nga gundi tukongula kiro ati nga gundi tokozebwe ne bagaba naye nse kasoke mbabuulire ebbanga limu ndabidde ku social media bwe mba mpostinze ekintu mba mmaze okukikolako okunoonyereza bitono nnyo
nebuli chintu chonna bamaze chikolako kunonyereza kati gwangamba wachi tiwa postinze gundi lokubanti ya wangu de kino njara kugamba olena kuzo mwezi zili bili omwezi ogwo mwe 10 okutuuka mu mwezi ogwo mwakago mwako ogujja lwenjo kola comment yange ku kintu kye mwaka ko bagamba olena kuzo mwezi zili bili omwezi ogwo 10 okutuuka ngina kuzo mwezi lumu ogwo mwakaga 2025 lwenjo kola comment ku nsonga je mwangambi yogereko sikongula chuletinga kubamba nyi project wezitambula soba gundi mutandika okwetegereza ebintu ebi mugwira Museveni asobola okukola ekintu kyonna nga kyefaniza n'ekyo kyayagala abantu bakigwire ennaku zino mukira nti Christopher Damolira poliisi amagye SFC gayingira ghetto okukyusa ghetto babatere project babawadde ssente batandise okuteeka studio z'okuyimba buli wamu nga balowooza nti kigenda kujjawo abantu okubajja ku bizibu balina bakulieti nga bakyagulanya abalala nakyo muganyo kitegeera lwakuba nti projekiti zaabwe ziganya okukwata nga badde bazaagala nakyo mukitegere nti omusajja ono we yatuukidde okgenda mu ghetto Christopher Damolira atandika okugaba ghetto kids atambula buli ghetto yonna eri mu Uganda naye ng'ali mentu kubeera mu ofiisi ye eya Crime Prevention Department Crime Intelligence ne abeera buli ghetto ng'anoonya abavubuka ababuulira simemu kulietinga byonna byonna bagezaako kye bakola ono kyakola kati bagezaako kunoonya bakyagulanyi bali mu ghetto obazimba abaana bagobere bava ku kyagulanyi bagezaako nnyo okugamba abaana bave mu kintu kyandibadde singa wabagobwa ekizibu kyono mu Uganda baleme kujja ku street kwekalakaasa bakiyita neutralizing ono omwami kyakola oyo Omwami wa Christopher Damolira aina sefausi ekololo aina sefausi ku police headquarters aina sefausi ekireka ne mu baraksi ya maji eyembuya ewali gusemwai aina sefausi za wambira mu abantu na abatta yengo omuntu naye omwami oyo ali mu ghetto ya siba kati wale no mbaba muita katabazi basi ndi kabasajja ba intelligence balinga bala batambula buli ghetto bagenda ba neutralizing abaana bano kati ekyo mukitegedde linesanyo okubategeeza nti akawungezi ka leero webuzibidde nga ekitongole ekya America kye bayita State Department ekikwasaganya ensonga za America ez'omunda n'ezebweru nga kikalize abofisa ba polisi ya Uganda bana kibataddeko envumbo olw'okutyobola eddembe ly'obuntu kigambibwe kiti designation of Ugandan police officers, police forces officers due to involvement in gross violation of human rights. Era achabiatade ye mukuru bamwita Matthew Miller's department spokesperson yabitadde yo olwalira kaungezi kano zombira babitimbye olwali tutandise olw'okukola kye tubagamba muve mu diversions aba polisi bana kati bano bwe nkuwaako history yaabwe kansoke kulabira aba polisi bano mubategeere ndozanga sina bagamba kansoke mbasomere article no president jawandise yeke nyine soma wete we are very delighted to receive news of fresh sanctions imposed by the United States of America on four senior police officers who have been involved in torture and cruel degrading and human rights treatment for the four Albobuka Garula Eri Wamanya Alex Mwini and Hamdin to message among the crimes those four will be remembered for their role in the gross torture of Honorable Zake Francis, which was confirmed by the High Court and always, despite the massive advance against the regime. Katindoza mukategede kekabami abakati abasirikale bano bebano wanu wamanga
mutegedde abasirikale bano bali wano wano mmanga ono ye Alex Mwini Mukono mujukira bulungi nyo abasajja bakuba honorable zake yoyo ona tereddwako envumbo tasobola kutambula dokole bibogaga byonna bikwatiddwa yomu kubo oyo ateddwako sanctions kuliko ono eri wamanya oyo ateddwako sanctions eri wamanya naye ateddwako sanctions tasobola kufuruma gwanga Uganda wadde okubako kyakola kyonna ebiru gwanga kuliko ono Bobo Kagalula naye ateddwako sanctions bulungi nyo oyo naye bamwita Bobo Kagalula bamutaddeko sanctions vo mwange oyo naye aidde then bebondoza abana abateddwako sanctions alright what to see what to see bye era what fundikide akaongeze kaleo chiwedde kati gwa police aliyo wa SFC wa local defense wa semwa yowani abacha atulugunya abantu nokwata abantu mukimanye nti obudde wa mubakeredde tetugenda kulwao njara tandike video no mpola mpola tugenda jikwasa magezi nga ndi mukambwe munyo atenga ndi mune kemiko ali oligino tambo za video tugenda jikwata mpola nenga ndi mukemiko ali oli oligino tutandise tutya okusokera dara ngenda kusaba ba comrade mwena bana Uganda mwena amanya gange nzero mbuye bulwemba ngangenda okwogera kiri bana Uganda nenjogera linya lyange mbanja ala kujukiza abo abantu abatategera manya ganga bagamikisinga na abantu abala manya gange nzero mbuye njalo kusaba bana Uganda mwena buli mujoli munancho kachuka ne munda Uganda ina na baganda munaje muli ngenda basaba nzize natandika program imulimbulange mengo nganjala kutasa saba sajja kabaka nokutasa Buganda amo chabatategera era abayina endoza MPF baloza nti numba obwakabaka bwa Buganda nga si kituufu byonna ibadde byoleserwa watu nti Buganda ibadde yakusanyizibwawo nga wasanya kawo Charles Peter Mayiga ya ajirimu naye mu nkola ya Museveni ekiyekera alina system gye bayita baawulo bafuge divide and rule mu system ya divide and rule yose byakola ekintu ngaayagala mwe kennyini mwerwane ye nga asigadde wali nga agenda okumaliriza ebizibu ebyo banyabo ne basebo waliwo masheko omu eyavuddeyo n'ayogera ebigambo eby'okujerega n'okuvuma namulondo n'okuvuma Ssaabasajja Kabaka nina information endaganti abantu bonna abavuma Ssaabasajja Kabaka architecture waabwe ye wasanya ka Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja semwai ne Museveni biba basasula sente ng'ekigendwa kyabwe kya kuvunza Ssaabasajja Kabaka okumulaga public ntaina kyali na ye lwibadde bakikozesa abantu ku social media kati bakikozesa batanse kirumbisa bannaddiini ngenda basaba tetuwagala tugwe mu katego ka Museveni ako okulwanagana mawanga mu madini na buli kimu ngenda basaba enkolere bweti kubanga ono sheke yayogedde ebigambo bino mu muziketi yabaddemu ne badduba Allah yabaddasi ayogera nabo tebana kibamukoze naffe tetuwagala nnyo system ya Museveni etukwate tutandika okulwanagana ne dini y'Obuyisiraamu nedda tetugenda kulwana dini y'Abaisiraamu oba kulwana Abaisiraamu nedda kubanga omulya mamba abero munavu maganye chikachonna tugenda kula bwetuti tugenda kula bwetuti bomutegera ngo omuntu ekigendererwa che alite mukifura ndi kya bantu bonna ono ye ebiga byayogedde bamutumye abyogere so si nti ekitebe kya abayisiraamu eide ekyekibuli oba ekyekampala mukadde kye kya mutumye yabikoze nga yokusinziira kwebyo byamutumiddwa okukola sagala muntu yenna aveeyo avumire Buisiraamu atandika kwogera mafuukuule olw'omusiraamu omu yakoze ensobi eno eyamutumiddwa kikye tugenda okukola kyetugenda okukola kiri bwe kiti gwe omuntu yenna ali ku ground noonya seeko ono omubuuzeeko obubuuza lwajja okutegeera noonya seeka omubuuzeeko obuuza nga ye
Kubanga Museveni kyayagala Abaganda tutandika okulwanagana n'Abayisiraamu ekitajja kukola. Museveni asindika abantu bano but atekewo entalo obenkana wakati w'Abaganda n'amadiini. Kati sekolo tagenda tuleetera ffe kulwana Abasiraamu nedda ekyo kikyamu. Ono muntu omu si yakiikirya Obusiraamu. Njagala tukole ekintu kyo. Amanyiye n'omusajja ono w'asaazisa mu muzikiti munoonye nga ye omukoleko nga ye. Tetugenda kulwanagana n'Abayisiraamu kubanga eddiini y'Obuyisiraamu si yakiikirira yeekiikirira nga ye omutwe gwe. Kubanga Museveni ayagala tutandika okulwana Abayisiraamu tutandika okuteekawo olutalo ye w'abaakolera tetujjamu olutalo ayagala. Bange mbu ye Sulaimaani. Kati mukulu Sulaimaani bino bigaba byayogedde. Njagala muwuliriza bulungi nnyo kubanga njagadde tandikira njagala muwuliriza bulungi nnyo. Muwuliriza bigoye omusajja lwe byayogedde nandibadde sibizannya. Nero okuba nti nze nvayo nekola video ne zinyonyola bane bategeera olw'ensonga saagala tugwe mu katego ka Museveni kutandika kulwanagana bintu bya kisiru nga ne tusobola okwogera ensonga zino ne tuzimaliriza mu nkere ya kintu kikuvu. Ono yayogedde bw'ati. Magulu nnyondo. Tulete nnyondo tugikonaganye n'ennyondo ezo abo bataakaabe. Singa nga mpotesi nesigana nesiga bigambo bingi naye. Ngamba kimuteesaba Allah kulungamya eby'Obusiraamu. Kimala. Nesigadde ayifune ku banne abamulimbalimba. Ssaabasajja. Gwe akulira abasajja. Nze nga tankulirangako. Nze nga tankulirangako. Ndi mukazi. Chuchu mumanyi muddo guno guberako mukonzikonzi ogwo muddu muzibu nnyo ku musana ogubaako musana ogubaako amajini wegat genza kuyita mwatali musaaki bamuyita chuchu walaga amanyige magulu nnyondo tuleete ennyondo tugikonaganye n'ennyondo ezo abo bataakaabe bamulimba wallahi bamulimba ssaabasajja bamuyita lukoma amakulu olukoma muti guli stubborn wamanyi mugumu era abaganda bakizuula batukulembera nti gwe muti gwokwo okusobola okubeerako toyina otagwayo ne busaako ennongo ogwayo nantawetwa amakulu nti is an bendable wallahi nalabako abamu temwali na bazaale bwe wali muzaale sigamba gwe kabaka musajja wattu ngazze ku mazaalibwa ne bamuwa keeki ogisala n'emulema yali akutte n'omukono keeki ebeegonda bambi yasala bwati omukono ne gulemererwa nga mulwadde ne gasaako ogwokubiri yalemererwa okwogera n'awakatikkiro oyo n'agawetwa yalwala musajja watte ebirogologo ne bamukweka buganda n'ebanja ssaabasajja aliwa nga yalwala era nze nina vidiyo gye nalaba kabaka emabega wali wallahi omusajja anyirira ng'ayina ettama ne vidiyo kati ezifuluma kamera bazissaamu firuta bamukwatira wala tebaagala kuswaza ssaabasajja eri obuganda oyo oyo ssaabasajja wallahi muntu ngaffe yetaga okubuulira amazima bamubuzaabuza ali alright ekyo ekintu kyakola Mayiga kiinamu omukono Semwayi ne Museveni mu sisitimu yaabwe eya divide and rule. Buno obubaka bwe njagala okusindikira Sheikh olw'okuba tuludde mbyobufuzi tumanyi sisitimu ya Museveni bw'ekola. Obwakabaka bwa Buganda bwe bwaleeta eddiini zonna eziri mu Uganda ezikkiriza Bannayuganda. Naye eddiini zino zina gye zaava. Sheikh njera kutegeeza eddiini y'Obuyisiraamu ey'okwagala kwa Nabbi Muhammad kusaasa n'ensi yonna gy'esibuka. Abakulirayo era abakulira eddiini eyo bwakabaka obwe Saudi Arabia era ng'obwakabaka bwa Buganda bwe buli. Kyenjagala okutegeeza. Saagala weerabire nti naawe ogoberera bugoberezi naye gw'ogoberera eddiini gy'esibuka ekulirwa bwakabaka.
Nafu abaganda tukulirwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri nga yasikira bajjajjaabe ate abo abaakookolomya ebbaluwa oba abaakookoonya ebbaluwa ne bagisindika Saudi Arabia bajje baleeta eddiini y'Obuyisiraamu mu Uganda. Kati wovvoola Ssaabasajja Kabaka nga jjajjaawe yakulukuunya ebbaluwa eyita Obuyisiraamu mu Uganda, kitegeeza nti otuli mu kifo kikyamu n'abantu b'obulira bakyamu. Njala kugamba ekigambo kimu, masheke gwali mu kubulira ensonga zino, tetugenda kulwana naawe olw'ensonga gw'oyinza okuloza nti omanyi naye ng'ate tomanyi. Ebigambo by'oyogera mu Qur'an ya Allah oba ya Allah abasiraamu gye bakkiririzaamu, ebigambo byo tebiriimu, bibyonga omuntu. Tekijja tuleeta mu lutalo wakati w'Obuganda n'abayisiraamu be tuwangadde nabo nedda awolimbye. Ngenda kusaba abayisiraamu, abayisiraamu mwena gye muli abasaalira mu muzikiti gw'ono omwami gw'atwala, omwami ono bw'addamu n'akola ekikolwa kino, mumumbuulizeeko nti salamu aleikum, kimala kyokka. Ebisigadde olutalo tuluvuddemu tujja tugenda, olwo twagadde mutegeeza nti eddiini eyayitibwa Ssekabaka okujja mu Uganda yesibuka Kabaka yafugayo nga Kabaka wa Buganda bwafuga mu Buganda. Bw'omuyisaamu amaaso kitegeeza nti oli ku mulimu omusasule, tetugenda kulwanagana naawe. Naye nga weewale ebigambo ebyawula mu bantu ba Allah, kubanga ffenna Allah yatutonda. Byebadde ebigambo byange gy'oli mukulu. Oyo tumumaze. Badde tuli busa ne zireeta omuvubuka ono gwe bayita Pastor Grace Lubega. Omwami ono si mupya gye muli, naye yazze n'adda ku Buganda Navvoola, Navvoola amanya gafa ag'ekiganda, naye ng'ate naye kennyini agamba ye Grace Lubega. Si lwe lusoose nno okuvvoola Obuganda n'okuvvoola Abaganda. Ekisookera ddala ono ze zimu ku mpagi oba ze zimu ku ndokwa za Pastor Kayanja. Zezimu kondokwa za Pastor Kayanja. Ndoza mula bulungi. Zezimu kondokwa. Yoye nyine mula bulungi nyo. Zezimu kondokwa za Pastor Kayanja. Pastor Kayanja ya wandi kana gamba anti olubugo lugoye wa Stan. Nenga ye Kayanja. Tetugenda kuluwaye yeyo. Omukulu ono Pastor boyabadde ayogera. Nenga tanna yogera. Omwami ono omulimu gwe naye gwa kuvvoola nchuka chuka. Ngenaku z'omwezi lumu omwezi ogwe 10 omwaka 2018 omwami ono yavaayo n'alumba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu n'agamba nti ye nga ye n'entegeera tasobola kukkiriza kufugibwa muntu amuntu akozesa ebiragalalagala, era akatambi kano kaatambula nnyo era kaali state funded. Njala bajjukiza nga sinagenda kali akasoose, mumuwulize bulungi nnyo. Yono wano mainze nkebera history wange neyimba naye wano. Yono wano understand the spirit. It's time to fix this nation. It's time to fix this nation. Be serious. Stop being emotional. You can't get a drug addict to leave this nation when you're there. You can't. You're a tongue-speaking believer. You have the life of God in you, and then you get a gun and put no. Yayogera ebigambo nga nakuza mwezi kumi, enakuza mwezi lumu mwezi ogwo kumi mwaka 2018 bwe yali ng'abulira endiga ze. Ne tumuleka eyo, yazze mbuto n'alumba amannya ag'ekiganda ng'agamba nti erinnya Ndawula lya bisiraanira gwe balituuma tawangala ku nsi afa. Mu nkola y'emu gye baagala okuteeka olutalo ku social media nga tulumba amadiini ne bannaddiini. A Pastor Grace Ndawula, ndowooza kyandibadde kya buvunaanyizibwa nnyo engeri gy'oli omusumba n'osooka ne weetuuma amannya agatali ga Kiganda n'olyoka ovvoola Abaganda n'amannya ag'Ekiganda. Kubanga bwe weeyita Pastor Grace Lubega, Lubega linnya Ganda. Mukusookera wandibadde osooka n'onyonyola erinnya Lubega litegeeza ki, ekyo kyo tewakikoze
wabula walumbi olokuba nti mwagala kulumba byafyo bya Buganda n'olumba erinnyandawula nga lya Ssekabaka ndawula naye nga gwe erinnya erisookerwako erya Grace linnya Patiike oba Gwira nange saagala genda mbigere birimu okutyoboola ninjala kugamba ekigambo kimu ebiseera bimu Abaganda bwe tuba twogera olulimi lwaffe Oluganda tuseereera era batugatambula ng'Omuganda ntambula nga Lumbuye wabula sitambula nga Federico naawe mukulu Lubega bw'ogamba nti oli musajja Muganda tojja ttambula nga Grace ojja ttambula nga Lubega Lubega talina njawulo nandawula ekibawula nti gwe oli mulangira gwe tuli mulangira wandisoose n'onnyonnyola erinnya lyo Lubega litegeeza ki nga tonnavvoola ndawula olw'ensonga tukimanyi nti abasajja bangi abaava mu Rwanda ne bajja ne beetuma amannya ag'ekiganda ne muyiga okufuma okufuma engero okwogera olulimi Oluganda ne mufuna n'ebika kati mujjayo langi zammwe entuufu mu kaseera akatuufu omwagalidde otulaga nti tukyategera ffe ababayamba ekyo si kye kikulu watu bw'ojooganga kamyo ate tomutuulanga mu butuuzi ky'ovula nti evuvuumira terisanyira ku munyango ekiseera kigenda tuuka nga buli kigambo kyonna kye mwayogera mukivunaanyizibwako mwe kennyini abeeyita basumba naye ng'ate mujja kutubuulira obuddo gye buva kubanga ffe mu Buganda tulina obuvuna obuddo omuntu yenna okuvvoola Obuganda naddala amannya oba ebikolwa oba ennono ya Buganda kiba kitegeeza tuli Muganda olw'ensonga tosobola kubeera Muganda ate ne weegaana Obuganda tosobola kubeera Munyarwanda ate ne weegaana Obunyarwanda ffe abakyalina ensibuko n'okwogera ebigambo nga tubyogera tukyalina omukisa nti gwe ava wano n'ogamba nti obuulira enji nga n'enjiri oyina Bayibuli wasoma n'otuula P7 n'otuula Senior 4 Senior 6 oyina ne diguli n'otamanya nti n'okusoma kuba kuleetedde kwaleetebwa kuleetebwa ku bikumaato okutuuka e Uganda n'eddiini gy'osoma gy'ovuunuliramu Buganda baleeta ndeeta okuva ku maato n'etuuka e Buganda nga n'abaagireeta bano b'oli mu kuvvoola kamubatereko muwulire In Buganda, we have names like Ndawula, Nandawula. Those are names of spirits of sudden disease and death. That's what it means. Sudden disease and death. People with those names, they fall sick for 2, 3, 4 days and they die. That's why there are very few of them with such names that live long. It's hard to find a 90-year-old Ndawula. Not impossible, but very hard. And all of them die sudden deaths. Sudden. Because every time they say Ndawula, something wakes up and says, I have a responsibility. Is he not rightly named? Alright. Ojewa egendereze nnyo bannaddiini naddala bano ab'ekkanisa ez'ekiyita mu luggya. Bakwata ebintu bibiri bibasinga okussa bwongo bwabwe bakwata enzivunula y'ebigambo ey'oluzungu mwe gye muyita dictionary n'agiteeka mu bwongo enzivunula y'ebigambo by'oluzungu gye bayita dictionary oba ennambula y'oluzungu gye bayita dictionary n'agiteeka mu bwongo n'ateeka oluzungu mu bwongo bw'amala oluteeka mu bwongo bibuliya eno emuyamba nnyo okutandika okulowoolezesa abantu nti ategeera nnyo kati ky'ekizibu ky'amakanisa gano ag'ekiyita mu luggya kati abaami bwe batandika okuyiga oluzungu n'enzivunula y'ebigambo bino awo watandikira okubuzaabuza abantu nga balowooza nti ensi tetegeera nti tebategererako ddala mukulu Ndawula Lubega bwe mba sirabidde ndowooza gwe omu ku ba state mafias abakozesebwa mu Museveni era ng'olina n'ettaka libaako tujja kugenda yola ninjala kugamba ekigambo kimu manye kanisa y'okuno okuliko abawe abagoberezi bo bakama wo kwe bali baakutumya okukola ekintu ekyo naye wessa mu kanyiriri k'omuliro gw'otajja kusobola kuzikiza obadde otambula bulungi nnyo ng'olya gy'oyagala otambula gy'oyagala ne singa ensi eneekuteekako ekitawo ettawaaza bw'eti n'ekumulisaamu oyinza obutaddamu kunyumira bibuliya gy'osoma nanjiri gy'osoma kubanga ensi egenda etegeera
Watu tuli wano kuogere nsonga tetuwagala nnyo kujolonga naso tusubula kujolonga nilo kuba tukiza bimuntu aine dembe lokukiza mu chayagala ate tugamba nti tolingiriza mu suwani ya munofa kubikufaako nemwe mutufudde nti abantu naddala abaganda twafuka kya kusekererwa twagala okusookera ddala okubibaza nti ffe abaabaliisa ne tubalera nga n'ettaka lye musinzirako okuvvoola abaganda n'obuganda kwe musinzidde ku musimba amakanda jala bategeeza obuganda lwazi ate obuganda tebuvaawo bujja kubeerawo ate mujja bulekawo kubanga mu mutima mu mubiri gw'omuntu omutima gubeera wakati mu mubiri tegusese tukakudda mu kifo kyonna be bayita abaganda essaawa zino okubajolonga ne mbayita kye mwagala kubanga mukyakolera ku maanyi g'emmundu emmundu k'eneesese tuka mu ngalo zammwe mujja kunoonya emwegeke olubanga temulabawo oba weeyita ndawula Gresi oba weeyita simanyani simanyani mujja tuuka ekiseera nga nawe okunywa amazzi temulabawo byebadde bigambo byange ebyolwaliro eri abakulu abo naye nga ggwe kennyini wansose n'ogamba lwaki bampita Gresi ng'ate ndi musajja lwaki bampita Gresi ng'ate ndi musajja Gresi ng'ate oli musajja. Yes, Gresi bali tuma basajja na abachara. Ni wadi bade umanya gogo nago na wachitawo ya kutuma Gresi. Wamnyo kwati ya kutuma Gresi. Chuanti susiri webuza. Nebi gabi bisijia kuru wakura nisonga tunibi kwa binji. Gwe nkutade mkuru na awe gwe muri mwena mbatade sigenda baru wako. Katugende kukatambi aka tulese kutelevu waleo. Nga mchino kubeira bulilu naku. Kansule Mr. President ya tuuse na wakulebeza mchibina cha National Platform na uba tuuse. Alright, tutaanisa kwetite. Emiaka katijigina kuwela, ejuwela ko. Nganzija njugile bigambo sividam, njugile sividam. Akatambika tandise, video mutongo le tandise. Tubadenga bali kuchigwa rujikati video tandise. Emiaka juwele dedala. Nganzija njogere bigambo byenjogera atenga sividdam ngamba tegeza nti bwe tuba twagala enkyuka kyuka mu Uganda kijja twetaagisa abantu abamu okuwummuzibwako bawummulire ddala Uganda efuna emirembe abantu amu ne muntu alabo binena mutandiso kifiringa nti kitufu abantu banamba ino okuwummuzibwa mu mpumuzibwa emirembe bagendere ddala njala tegeza bana Uganda tugenda mu kaseera akabi nnyo mu ggwanga lya Uganda baba tege bivulu baba tega no zi baba tega bichimo kubajja ku mulamwa ne Uganda ebo binno eri ku oxygen eri mu intensive care unit uyo bufuzi no kuchusa okukulembeze eri mu binnyo eri mu bi yeta ago kuyambibwa olwale na kuzomboze zili bili omwezi ogwo byengenda okwogera bya namugenda bila bako anabanyize gono manye chokudda mu chongendo kudda one. Na vane bagamba wano nti akalu waka wedetu waka wangu lebitu hundu zambi tano kubuli chikumi Musevi na akabba ni hira iza Nenzi jaga mbaganti abantu betu wali nabote bali balu unji nyo Newe bagamba mwana manja nenga minja nenga tika kumbeza Oluwale nondi wano bagamba mbote ongole Musavile nyo Robert Chagulanyi Sentamu Musavile nye chivina cha National Platform Musabire nnyo jawula senyonyi n'abala lwaki. Olwaliro mbutongole njala bagamba omuntu yekka ali ku ludda oluvuganya Museveni mu Uganda bamuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu yekka. Nabo abatono abamuwulirizaamu. Nkiddamu. Ennaku z'omwezi bbiri omwezi ogw'omuna omwezi ogw'ekkumi omwaka bbiri abiri mu ena eno video mujja gijjayo omuntu yekka avuganya Museveni n'okumuggyako obuyinza bamuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu tewali mulala mugenda kulaba bye mutalabangako abadde beyita aba opposition
officially bajoininze NRM era baganginze up okulwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu olwaleero officially DP FDC sijui Katonga DP Buloko Jema animo na bonna bajoininze NRM officially okulwanyisa Robert Kyagulanyi mu system egamba anti fena tubifirwe egamba anti fena tubifirwe wabule ekyenna ku kyensinga okutya tachali politics omulundi omulala mulimu n'okufiirwa obulamu abasajja baagala kutta Kyagulanyi akabinja akali mu Buganda baagala kutta Kyagulanyi nkiddamu akabinja kamulaba konna kaagala kutta Kyagulanyi bamuyite mirundi bamuyita byobufuzi n'omulondola kagere kagere omusanyaawo baagala kutta musajja bagasse ensonyi bagasse obusungu bagasse enkwe bagasse okulya nkuzibwa na buli kimu baagala kutta Kyagulanyi sente zayise mu mikono empya n'enkadde bonna basajja ba SDP ba DP Buloko FDC ani bonna bafunye sente bagenda kugangi anga up kulwanyisa omuntu wawu Kyagulanyi Ssentamu nga bayita mu parliament bayita ku radio bayita ku social media bayita buli wamu nga bagenda kukola buli ekyetaagi sokkola okutta oba okusanya oba Kyagulanyi Ssentamu obuli mu ngeri yonna esoboka bachi planning zabatia kasoke mbasomere ku nteka teka zibalina ebisigadde ngenda bibategeeza zino zenteka teka ekibiina echa people power float echa mathasi mpuga zino zezimu ku nteka teka zaacho zekirina muulire bulungi nnyo enteeka teeka ziri nnya muziwulire ziri enteeka teeka nnya muziwulire bulungi nnyo enteeka teeka esookeri bweti bawandiise ebigambo bingi situgenda gendayo naye enteeka teeka zaabwe ziri ezi nnya zebateeseteese enteeka teeka esookeri wa bagiita fracturing nope ekigambo fracturing bakiita kume mu luzungu kwe kumenya oba okumenya omuntu yenna aba amenyese bagamba nti aba akutuse ba amenyese bagamba nti enteeka teeka esooka ya kumenya munnu ba ya kumenya nope eri etya ebigambo yengenda okusoma mu luzungu ngenda bikudira mu Luganda naye bw'oba oyina osobola okuzza akatambi mabega ebintu byonna bye mbadde nzijanjogera saagala weewuunye lwaki biri mu kiwandiiko kino bw'obadde ojja ongoberera ebigambo byonna bye nzize njogera biri ku rikodi saagala wuunye nti babiwatadde mu kiwandiiko kino wulira enteekateeka esokeri bw'ati by having a function of noop leaders break off from the party at all levels and starting up a new political party will completely distort and disrupt noop byaluzungu bagayo bati munteeka teeka eyokuteekawo ekiwayi ekyabakulembeze abagenda okwekutulako ku mitendera gyonna batandikewo ekibiina ekipya kino kijja kubanga kyonoonye n'okugyawo ddala ekibiina kya NUP mpozi biki bibadde nzijangamba gamba mukawulye bulungi
by having a function of NUP leaders break off from the party at all level and starting up a new political party will completely distort and recapture NUP. Naye mugiwulirize bulungi nnyo bagiyita crowd control. Crowd control. Disgruntled youth that would otherwise opt for alternative of ganging power such as coups, military recruitments, and all violent means would be grafted in all formation and given constructive agenda for engagement. Ako number B. Mukategedde bulungi nnyo. Wano we bagenda okuteekera obuyinja obugenda ng'okulumba ebitebe, okuwamba obuyinza, okukola effujjo, okukola buli kimu ekyetaaga okulaba nti bawamba obuyinza. Ebyo byonna mbadde mbibagamba buli lunaku. Tugenze ku namba ssatu. Wane wali okulya na kukomba essowaani. Bagambye pro speaker legislatures nti bagenda teekawo ekiwayi ky'abaka ba parliament nga bano bakolagana ne speaker Anita Amongi. Kagwayo katya. Learning members of the parliament that are a pro speaker and government. Ulira bulungi nyo. Learning members of the parliament that are a pro speaker and government pledged alliance and advance agenda and interest of both speaker and the government. Ebintu bino badde bibagambanga mu Luganda nga nkola video. Bagambye tibagenda teekawo sikuteekawo rede we bali. Mujjukira ba parliament bagandi abali wawera makumi asatu mwa babiri plus mono mpoga byatwale wanita Amongi kati bano bogerako kati akonja kaddamu mutegedde bulungi ne kagamba nti bagenda funa amiba parliament nga bano bagenda kubanga bakolagana ne Amongi nga ateera kisira kyekimba kolagana ne government okuba nti bakolagana mu nkola nga bayina ebigendererwa ebyo kuyamba Anita Amongi ne government ya Museveni. Kulida bulungi nnyo. Tugenze mukokuna. Transformation politics. PPF shall advance constructive and progressive agenda for participation in existence amongst all political parties for Ugandans' political space. Conclusion. Embracing the idea of people power front is one of the best counter revolutionary method to bring to realization of transformational politics in the Ugandan political space. Baagala kujirawo ddala kulwana Robert Kyagulanyi Ssentamu ne NUP bamujewo. Kati ulira wano. Ulira bulungi nnyo. Omukuru Mathias Mpuuga Nsamba yabadde ka video mwaka ulidde bulungi nnyo ng'ayogera ebigambo bino wammanga nali badde sibiddamu ne bw'osoma ebigendwa ebiri mu kiwandiiko kino n'owuliza ebigambo Mathias Mpuuga Nsamba otegerera ddala wulira bw'ati bwe yayogedde temwejjusanga mulundi nagumu nti mwalonda Kyagulanyi akalulu akago temukyejjusanga era mukyebalizanga Katonda kwa mukwewayo omukwano mukwefisa ne mukwagala kye mukyetondanga era naffe abaakulemberamu Kyagulanyi temutumenyanga nti mwakola nsonyi kyali ensobi nedda
okola ng'ekintu ekirungi osoze mutima mulungi ate ogamba amazzi gakola enfuni bw'oba okoze kiki era okwogera kyagoni tuna tumumanyi n'embeera ze batukimanyi twatukimanyi nti obubuka otobuffe ebyobuyi obuzibu bwe bukakkamu ebyobufuzi tabimanyi bina twali tubimanyi era tukimanyi bulungi yakuva mu bidongo n'embeera z'ebidongo era tukimanyi nti olumwana asiimuukamu bunana tubimanyi naye tugamba nti omwana wa muganda n'obutamu w'omukisa ebeera ki sonna twali tubimanyi bulungi netugamba omwana ono tumuwumbewumbe kukumeekumaavemu omuki omukulembeze era mu nsi temummalanga muntu yenna mukisa ng'akubasabye naddala nga yeetowazza n'agamba naye muntu omuki ekikitwako natwa tubimanyi natukimanyi bulungi. Alright, sigenda genda katambika mu kikaggulero budde. Mwawuliddeko abasajja abakulu bano myaka nga bagamba nti baagala kuleeta etteeka nga lisindiikiriza abavubuka okuwa abakoze emyaka ekitiibwa. Etteeka eryo baagala ddireeta naye bwe babuuza balireeteddemu kitiibwa ki tebasobola kunnyonnyola. Wattu omuntu aba ayagala ekitiibwa asookako wa kitiibwa ekitiibwa tebakikuwa nga tokyewadde. Abakulu bano bagamba nti tujirega tuvuma tumamalamu ekitiibwa naye bo bwe baboogera tebasooka kwetunulamu nti bo bwe basinga okuvuma. Mukulu Mathias Mpuuga Nsamba, the chief dancer, Ssaabazinyi nga n'okukwata akwata ali mulukwata gita singazi. Bobango ina obumanyirivu mu byobufuzi era ngo obumanyirivu mu politics wa Uganda watu omuntu yandikubuuzizza ku experience gy'olina oba obumanyirivu lwaki wakabeera mu bibiina ebisukka omukaaga obwo si bayita obwenzi bw'obufuzi nga ggwe tosobola kuyimirira moddyalimu olina akasagazi mu by'obufuzi nkugambye kebiko ali omutuufu waali wano lwaleero. Masati Mpuuga Nsamba omuntu yandi kugambye nti wakabeera mu bibiina ebisukka omukaaga nga buli kimu okivaamu ng'okyonoonyi ako sika bayita akasagazi mu by'obufuzi kyekisooka ekyokubiri gwe nga ggwe alina experience mu myaka gy'omaze mu by'obufuzi kiki ekyakulemesa okuteekawo ekibiina ekikyo n'owekuza n'okuza n'abantu b'otambula nabo kuba buli lw'ogenda mu maka g'omuntu n'otandika okwagala okuwerayo amaka amateeka nga tomanyi bwe yagula poloti tomanyi bwe yazimba musingi tomanyi bwe yazimba nyumba eyo tomanyi bwe yagisereka era tomanyi bwe asasula bbiri z'amasannyalaze gwe n'ojja n'otandika okwagala omuga nti ennyumba wagizimba bubi oba amasannyalaze ogasasula ddi lwaki togasasula ng'ate ennyumba oyo mwosula tunakyokola kitegeeza nti gwe kennyini gwaliko ekizibu nga bw'ogambye nti Kyagulanyi yali talina tamanyi bya bufuzi era mwali mumanyi nti asiimuuka mukulu. Essaawa zino webateeka ku minzaano Kyagulanyi gw'atasiimuuka nga kuwabula mu kwagala bakabasajja olina PhD ne masters ne mukwata abakazi g'olowooza ani asobola okufuna ekitiibwa mu nsi yonna nga n'essaawa zino omuyimbi w'ayita PDD ali mu kkomera lwa kabasajja bakazi n'abaana bato. Essaawa zino oliku ARVs oli musajja mulwadde otambuza siriimu ARVs zikolibwa ebirungo omuli enjaga kitegeeza nawe olw'enjaga ne kati gwe enjaga gy'onyola mu ARVs batasobola kuwa magezi gaikana na Kyagulanyi then toteekeddwa kwogera mu bantu bino nze byogera amakerenda g'omiraga ARVs galimu enjaga kati bobanga enjaga gy'onyola batasobola kuwa magezi nga ga Kyagulanyi kiba kitegeeza nti gwe ate olimu simu nnyo bwabagoga nti osiimuuka mu myaka esatu n'ekitundu alina ekibiina ky'ebyobufuzi alina headquarter y'ekibiina ekyo alina ne technical wing esomesa ebyobufuzi gwe ngobadde mu parliament emyaka 10-15 naye ngobadde ebyobufuzi emyaka 40 nga sitiri okyano olw'okasagazi k'ebyobufuzi kitegeeza nti gw'oliko ekikyamu si Kyagulanyi emyaka obadde ana mu by'obufuzi
obadde mparlamenti myaka 15 almost myaka 2 tokulya ngako kibiina wadde kisaka mauli mu parliamenti wadde okulya kibiina kya Democratic Party wabula ogenda ozungu olwakasagazi k'ebyobufuzi katende mu nupo kalesi olwokuba nti kyagwanyi simu ndabyabufuzi yali munnankyuka kyuka era singa ayagala ebyobufuzi sente zemubiye yandibadde yazirya doomu andibadde mwazimu wako dola ya Yesu lwaki yakuteeka mu kaguli n'akugamba mukulu ffe tuli mu bintu byakulya serezaamu wa musolo sente ziwaggyeyo genda ozizeeyo wetondere eggwanga kigwe waganda olw'okuba nti oli politician there is a difference between a politician and a revolutionist Kyagulanyi is a revolutionist not a politician kubanga politician tobera na ludda namuno ndiamu namuli ndiamu namuno ndiamu namuli ndiamu kati eyo steke kyagula ntajirimu kubanga siwe yakuzibwa ompuri yakuda bulungi nyo kati bwogamba nti kyagula nyasimuka nenga gorede olinamu zi German Shepherd zipiti buru zomirinako amakerenda gali mwenjageza ERV ani asingo kusimuka gata kaka sagazi kokwata abakazi nokubaka ko mukwana nego yongera kuhanga mukimanyi mumu anti mwagala kujirika sibwe kiri no worries tulera kujirika kuba kokoro mujukira twalinga mu rutalo rubwana mwoko tuwa ngo bali muroje na bakaba saji nyo kubani sasa mukisambi tashimanyi kubanga kubesa mukisambi muroje masaka kuri mu rutalo ya alfa Mbade mu opposition nwa nanga yachu sacho. Ah, kiko ya point. Omanyiza saka kwa nkwana mtu abira muroji. Mbade meti abanga mu. Tutasiba muroji bogera naye. Aleta report. Ya million rusanga. Ene sese tete ya pamke sie. Nasoma ku fura pali ya mi. Nasoma report zilinga munana. Baba ya gana zimwe kuko. Chio shukura gati ya liga na mpali ya mi. Loji. Zimu loji. Amakati kamulete Davis. Midfield. Samba midfield yuri tashika amakati kamulete Davis. I wonder. Kura impreventa ugambe jeno mtoti ya kura impreventa kugambi mgeni mugambi muruzungu wanga muna mateka mnyagwa is happy and ready to escalate amati istekeza mgeni mugambi mnyagwa is happy and ready to escalate njagala public ekitegeere mwe mwavirako ne parliament okuleta ekiteeso ekitajja ku parliament floor okuteeka kondo mu kabuyonjo za parliament mpuuga mwe mwaleta emize parliament jufuna dancing hall ogwa mpuuga mwe mwaleta emize ja parliament ogiteeka mu kondo azifu ndi mwagenda kwegadanga gwo mu kubantu abaleta emize jo kuleta kondo baziteeka mu parliament nga mufuuse ekizibu Uwezo kama nyabari ya gila jabuli imba. Video tuzili na wano. I would really hasten to say that perhaps the motive was political because how again can I attribute this to anything else? This is how Mathias Mpuuga explained the motive of his shooting in Masaka from his bed at Rubaga Hospital where he was transferred from Masaka yesterday. But now Masaka police say the shooting was due to rivalry over a woman between Mpuuga and the former auditor of Masaka Municipal Council, John Sempira, and not politics. I want to refute allegation that this is political. There's nothing political. It's an issue to do with a private affair. The police say that after the shooting, Sempira and Harriet Ndagire allegedly arranged to rush the victim to Masaka Hospital. After shooting him and the wife and took him to the hospital together, Sempira, the man who shot Mpuuga, was arrested last night and is still held by Masaka police as investigations continue.
we are going to charge Sembira with attempted murder by shooting. Mpuga meanwhile is still admitted at Rubaga Hospital here in Kampala, where he was rushed by Harriet Ndagiri. Both Mpuga's car and Harriet Ndagiri's car, which was used to transfer him to Rubaga Hospital, have also been impounded and are being kept at Masaka Police Station. Katemokuru. Ono mba parliament wakubwa ya jivamo na yako manye mizeju. Waya yuge debiga wame nishitegeza. Baku manye no kusinga kusempira. Ono waya yuge debiga ambeli. Kuju kila tuwali nga murutaru uruwana mwoko tuwa. Nga uwa limuruji. Na baka basaji. Nyo kubani sasa mkisambi. Toshi manye kubani kubani sasa mkisambi muruji masaka. Kuli murutaru ya. Netondeshi. Waya. Mbate mwopozishoni. Nuwa nanga ya chusa chua. Kiku ya poi. Mwenye saka kwa nukuna mtu wa vina mroji. Mpaje mechia wanga mtu. Mtu wa siwa mroji wa ogena nae. Na leta report. Ya bilio ni ulusanga. NSSF kwa yapa mkesie. Na jisoma kufuru ya pali ya mi. Na sume report zini nga munana. Baba ya gana zimwe kupo. Chia ushukuna gati ya giga na mpali ya mi. Roji. Zimu roji. Kati mkulu Mathiasi Mpuga Nsamba. Ngera kugamba kigambo kimu. Bobo ya gali chitiwa bachikuwe wawale chitiwa watuwa gire de sawa zino enoye teka teka ya mweje mulina anto utambuloga nchagula nye simu nange nkuburi de checha kusimu ula atoja kubela yunyo lecho si chechikulu chechikulu chechiru wache njala public etegere chechinu wano wa manga mwako lechibina chamwe echabasa jabatu de mengo nga mugenda kuruwa nisa chagula mungeri yon na esovoka era mchitambu ziza ngono yabera ku radio ne TV ne bamuweredde bibye ona atambula naye njala banaka bana basajjo muli mugo balimu sede za afuruma ulira ndaba mukama kugunde kuloyo nakabinja ke obwongo nje nkuraga chobwongo bwa mukako nje nkuraga dompi changa mu program na standards za kikanga echo tazewo okumenya we nkuraga nayo na ne ne mwabicha gulanyi abo bali nga bibaluni bwe babira abana batuba babibaluni baluza Yongo mutadao wali wohono bama sidika genda kumikoro kati ngo vude kono ngo bagame nti moka kwa balu ni bolame zimbi ngo zati mulimu yezito wakumbe moka mwerele kati wali woli mabike keka minja keka mu omugenzi seba na chizito ya koli mina mabike na mugamba botali netondera tulifuna mirembe mu byobufuzi ne mbula mu checha mukolimira checha mukolimisa abantu bagamba mabike engeri sema na kizito jya basomeseza jya bakuziza lwaki togende uwe na kuwanda kedusu mabike yagamba sema na kizito shia kati yoyo ne dusule te kya sokola kwata basa wakusiba dusule te kya sokola kusiba basa
Seba na mugambo gambi echi. Ntine dusu nite nisula kusiba basa. Katuna dusu liugenda kumpa kumpa andako. Okuvuru mabike teyeda muku. Kupeda na mirembe na ukutu koru wale. Seba na ya muku limira. Katiyo muku bo. Abata ambula wa muku limira. Mabike. Chovula wazunga nga muka guwa mukanzu. Obagu wa muovu. Baba kulimira kulimira da. Tema inache bazako. Kati. Basi ndi kaka na akasajja. Ka. Sentebe kabu kabu ganda tujinyage. Kachimba film mani maiga ya kasindi kanempuga. Kagenda kubuli mukolo gondoba gwa kuzika oba gwa kufa. Katika ava mu business maiga ya kasindi kanempuga. Kagenda kubuli mukolo gondoba kagenda kasiga chagula nye tomi. Uliliza. Ye sentebe wa buganda tujinyage. Si buganda tujizimbe. Buganda tujinyage. Usime buganda tujizimbe. No. Chimba free man. Ye sente wa Buganda tujinyage kubanga abasajja abantu babye gwanga babye Buganda bajisula ulira byayogera sente be olukiko lwa Buganda twezimbe mbwaka baka Buganda tujinyage Fred Freeman Chiyimba alabudde bannabuddu okwegendereza bannakigwanyizi abogera ebikiki nike kuna mulondo bagambye nti bali ku musesa ulira babere yo fe Kampala baluba eranga basashuwa ne balumba na mulondo Alright. Mukuru Senvi Yumva. Chiyimba Freeman Sentebe wa Buganda tujinyage. Ngera kutereza mu olokuba tuli musajja mu Nyarwanda kibayita Namulondo. Namulondo siye Ssaabasajja Kabaka nedda. Namulondo ebaddewo emyaka nkumuliitu. Buli Kabaka yenna jaza atulako kati bw'ogamba nti eri abavuula Namulondo ekyo kikyamu engeri gye mutali baganda moseerera Namulondo si bwe bwa Kabaka ate si ye Kabaka kubanga Namulondo ebadde okuvugwa Kabaka Buganda bw'atandikawo obulya bulungi sente bwa Buganda tujinyage Mbune tuvula Namulondo, Namulondo tegeza Kabaka. Echo chichamu, mwuloko mwuloba sajja Banyarwanda. Mwaya ambara makanzu, ne mwefura Baganda, ne mwujia Mbuganda, ne tuwa ne wakuza, ne wakigirizo kuogira na uku ambara. Muta andiso kuselida nga mvira yodara. Sente wa Buganda tujinyage, njagala we umuzeko, ogende mbufiru wakufira abantu. Noko saselizo muwa musoro, ebisigadde mbitulekere. Tulimu ndari ya wafuzi, wabuluri musuuzi, iaji okusula Buganda kujimba. Kiyimba Freeman nsenzi vyumia na simi nsenzi vyumba bi mwemusiru wale mpola mpola ensege nda baraba. Nkotegeza zavulu nkotegeza zavulu njinyo. Namulondo ebadde uchango Buganda butandikawo Namulondo siye Kabaka. Elato ulidangayo mtu yenna arumba Namulondo. Taliyo. Ulide mkulu. Nga gamba wati. Kampala baluba eranga basashuwa ne balumba Namulondo bigamba Namulondo tegeza saba sanja kabaka lida ulira abanyarwanda ulira abanyarwanda baweleza bonna okusingira ddala katikiro mwana wa mwe nafe nwe batutwalidde naye abantu abo bali tebalumirirwa bulwadde bwa saba sanja kabaka bali balina ebyabwe bye bayisaawo Nenja kala kwewa za abantu ba Buganda. Bituwa kutema peka utaliko kukakamba. Bano beba kula kino. Nda wanga muta andise kukukako kula. Mweba lenye mweba lileta. John Fred Freeman ya sabiba Nabudu. Okutunulira abantu ekikecho. Enkaliriza. Umwana kumulaba ganga alikuchita wasa kate miku. Umanyanga uyusimu runji. Gatu mkula nga mkwaluku. Nolwecho kusongeyo. Njagade banabudu mchitekele. Chabako leyo bebe bemulaba bayinade ngweze bambala kala yazo muziraba kale nolwecho ensonga eyo nkulu nnyo nitwagala okubategeeza era obubaka bwonna obukwata ku nsonga ezifa emmengo muwulirize katikkiro wa Buganda n'abaami be omukungu Kiyimba okwogera bino asinzidde ku kyalo Kiyumba mu divisioni ya Nyendo Mukungwe mu kibuga Masaka bw'abadde yeetabye mu misa y'okuziika omusuubuzi Edward Luswabi Mayanja era ono amwogeddeko bw'ati yajje waffe yetwalifiirwa omu ku bakadde baffe n'aziika sigenda mulwako kati y'oyo kagurupu akatambula ng'oli bwe yabagamba nti ajja kubalwanyisa mu by'obufuzi kyakola
Kati kino chamotamanyi kanchi bategeeza olwali mukitegeere. Nacho mukiwuliriza bulungi nnyo. Consument honorable Ssenyonyi kw'oli, president kw'oli, muwuliriza bino ebigambo bikulu nnyo. Mbagambye nti tugenda sigaza Kyagulanyi kama opposition abasigadde bonna beegasse ku NRM. Ebbaluwa eri gye nsomye mbadde ebikolwa bagenda okukola egenda bwa byengenda okwogera mukakase nti bituufu. We twogerera olwaleero olunaku lwa jjo omukulu gwe bayita lumu ku biragiro bya Anita Among'i, Charles Peter Mayiga, Mathias Mpuuga Nsamba, Lubega Sseggona, Abed Bwanika na Anita Among'i basazeewo baleete ekiteeso kya lumu bakiteeke mu paliamenti era bakireese omulundi ogw'okusooka ne kisomerwa oluvannyuma nga bwe enkola bwe tebadde bakiteesezaako yabadde mu ntebe wa speaker omumyuka speaker n'abalagira bakitwale mu kakiiko akabaga akatunula mu mateeka. Akakiiko kano ate era katuulako bantu ba Anita Among'i era bantu ba siteeti obala abatuula ku legal committee gye baasindisa etteeka lye bamala oddiyitamu mubalaba beebo abatuula ku legal committee kamba balage bulungi nnyo obalaba kati ono atuula nga banyampidde sorry to mention ono mbwate pama mulaba atuula ali mu paliamenti ali ku legal committee atuula nga banyampidde sorry to mention beebano bwayambala galubindi ouza nti ategeera baabo olubagenze mu kakiiko ka legal committee batuteeteeka baabo tukyagenda mu maaso ngenda balaga kati abaami bano babasindise mu legal committee kikye bagenda okukolayo bagenda ditola baloddiitamu naye nga terigenda ku just ku bagenda ditamu just for formality nga okunyumya mu bunyumya bamale balizze ekigendera ki kino ngenda bazanyira video. Bano baagala etteeka lino liyisibwe bwe limala okuyisibwa likolerewo mbagirawo with immediate effect. Baagala nti bwe liyita mu mwezi guno wakati waagwo guno nga tegunnaggwako bagulinga gutandika gwa November Joel Ssenyonyi bamuggye mu office kye kigendera kyabwe. Baagala etteeka lino eryalumu baliyise naye with immediate effect likolerewo nga lijja Joel Ssenyonyi mu office eitha omwezi guno gwennyini nga gugwako oba November ng'atandika baagala omujja mu office eyo. Ulira bano bagendako beegatiddwako NRM n'ebibiina byonna ebyobufuzi nga bakwasaganye dda ssente okujjawo Joel Ssenyonyi bo bakole bye balina okukola. Ulira bulungi nnyo baagala okweyambisa etteeka lino nga bakozesa bamafya ba Museveni okuba nti baleeta proposal eyo nga bagenda kujjawo lead of opposition batandika okuteerako waabwe naye munda eyo eriyo ekyekwese nti bayise etteeka lino kitegeeza n'akawaayirako okulonda pulezidenti nako mwekali babakanyigiddemu direct bakuba nti bannakitegeera balina kye bakwese. So mukulu Joel Ssenyonyi njala otegere nti abasajja bano ekintu kyonna kye bavuga nkimanyi nti okimanyi nti bagenda diteekawo ne with immediate effect baagala bakuggyewo ng'obudde bukyali nga tebalinze nakulonda kujja. Kino kyenyigiddemu NRM, DP Broko, FDC, Katonga Branch, PPF, PLU, Anita Among'i, ne Mengo, Charles Peter Mayiga, Ssalonga Mulengejja, naye mwali mu bintu bino wammanga. Kati mwagala muwulire ekibaddemu ekyaddemu paliamenti, wuliriza bulungi nnyo.
omubaka rumu ayanjulidde paramenti ennongoosereza zaaleeta mu tteeka eriroonda akulira oludda oluvuganya n'aleka ababaka abamu nga banyiivu. Naddala ab'oludda oluvuganya gavumenti ng'ababaka bamaze okwogera ku nsonga ez'enjawulo mu bitundu byabwe n'ebirala eby'ensonga, omubaka wa Mityana South Richard Lumu ayanjudde ekiteeso kye ekigenderera okukyusa enzirukanya y'emirimu mu paalamenti eya Administration of Parliament Amendment Bill 2024. I beg to move that the bill entitled The Administration of Parliament Amendment Bill 2022 be read for the first time. Two, the bill is referred to the Committee on Legal and Parliamentary Affairs should be processed in line with Rule 129 of our Rules of Procedure. Bago lino omubaka Lumu ayagala okukyusa ennonda yakulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti okuva ku kibiina ekisinza ababaka abangi obuyinza buweebwe ababaka bonna ku ludda oluvuganya okulonda omuntu gwe baagala. Anaabeera mu komiti mujja kulaba nti nja kusooka kuwa ebyafaayo by'ekifo kya leader of opposition for example n'engeri gye bibadde bijja biyuzaayuzaamu ebibiina ebiri ku side evuganya kati ekyo kyennyini njagala kijjawo kimazeewo emyaka nkaaga nga buli omu akyokyogerako. Lumu era ayagala ababaka abavuganya babenga n'obuyinza okuggyayo omuntu gwe baba balonze singa abaavudde ku mulamwa so si kibiina ekyamusindika mu paalamenti nga bwe guli kati n'ebirala. Njagala okugobanga leader of opposition kibeere kyangu kubanga kati kyafuuka kizibu ate bwe tuba tumugoba ate paalamenti yonna ebeera involved kati ate paalamenti yonna mu kumulonda ate tebaamu kati njagala ffe tuba tumwegobera ffe tubuulira bubulizi paalamenti nti omuntu twamumaze yo paalamenti ng'erangirira. Emisinde ebbago lya Lumu kwe liddukidde gyewuunyisizza ababaka abamu nga bagamba baasabadde sipiika olukusa mu tteeka ly'erimu n'atabawuliriza. I'm now wondering, do I and the private member also have the same privileges in this house or not? Honorable Speaker, what is so special with this amendment of Lumu, which was generated in Gulu just within a month, and it is now on the order paper? Waliwo n'abakukkulumye nti omubaka Lumu ebbago lino alireese mu mutima mubi kuba ebirimu byonna birina ekigendererwa kya kugoba akulira oludda oluvuganya aliko kati Joel Ssenyonyi n'okwesasuza olw'okugoba eyaliko. Biruma Uganda yala kubuuza muganda wange Lumu ku mateeka amabi agaluma Uganda era etteeka lya leader of opposition ky'ogamba kye kizibu ennyo ekisusa bannayuganda nga tebeebase. Naye benjogera nabo eri bagamba tuyambe kireete naye tuli batiitiizi kati nze Katonda kyeyampa siri mutiitiizi. Baganda bagamba eva ku mugendo efuuka kaasa, olwaleero eyinza okuba nga yentandikwa ye y'okufuuka kaasa era teyeewuunya nga n'abalonzi bamututte ntyaki. Lumu yasaba sipiika wa paalamenti lwe yatuula eggulu okuleeta ekiteeso kino kye yagezaako okutambuza mu bibiina by'obufuzi ebimu. Right. Mu vidiyo yagambye ye baayogera nabo bamugambye tuyambe baayogera nabo baani yagenda mu Uganda People's Congress UPC n'omugobesa etteeka eryo n'agenda mu kibiina kyavamu kya Democratic Party n'omugobesa etteeka eryo n'agenda mu JEMA nakkiriziganya ne pulezidenti wa JEMA abalala ne baligoba. Mu Nuupu ekibiina ekiriddinga mu opposition era ekyawangula akalulu tawandikangayo bbaluwa wadde okujjako kitebo beebuuzaako baani baayogera nabo abamugambe tuyambe kubanga ffe tutyayo. Kati legal committee abatuulako mbategedde abali mu bintu bino kuliko Lubega Sseggona, Mathias Mpuuga Nsamba, Charles Peter Mayiga, Anita Amongi be basindiikiriza omwami ono nga ne state yebayambako. Kati omwami ono yagambye nti etteeka lino limaze emyaka nkaaga. Lumu oweza emyaka nkaaga, golowooza abaaliwo mu biseera etteeka eryo baaliteerawo baali tebategeera nga gw'osinga otutegeera ku myaka gyo? Ekintu kyonna nga kirimu opposition kubanga otusobola okugamba nti gwe ogenda teekawo etteeka nga bwe mukoba omuntu omugoba nga gwe, kati oŋŋamba otya nti gwe ali mu opposition ate oggulawo olutalo mu opposition mwennyini ogoba omuntu
omugoba kudiru chinga ata opposing government yerikeveko kitegeza automatically mukolira mu 7 ngayo bagambi enti mukolira mu 7 nga mwanga ekigendo kya bana bantu chichi no wa manga yose ya kosa sente okutege mitego jonne jangalo musigaza mboyinza ngabo yali government 22 mugumute wagenda kubera opposition kati kyali mu chikola nga chikola chifura chibere mateka kitya yose ayagala kuteka o government ye ngeita mu parliament bamba pale bamuronde na yenga navuga no rudo ruvuganya na ye we ngatagenda kusanga buzimu ukola kintu kyonna kyayagala nga na ye we kati bano abali mu opposition abalwanyisa nupo bamuyambako kuteka lead of opposition wa lead of opposition nga naye wa NRM nembo nga ali mu opposition kyebaagala nzo mukitegedde bulungi nga bwe yali ekigenda kitawaira kubeera opposition mu bbiri abiri mugumu kati baagala kiisa mu mateeka mwe Museveni yali ekintu kimu kyakola kiri bwe kiti munate munakitegeera Museveni is a smart criminal bwe ngamba smart criminal mu system ya organized crime emisange miteketeke n'abagikola nga bateketeke organized criminal kati Museveni is among the organized criminal adire ekintu ekikyamu n'akiyisa mu mateeko kifuula ekituufu kati yasindise bano balumu bampuuga okujjawo lead of opposition bamukasuke bali yateekewo we nga wa NRM yennyini naye nga bagamba nti alivudde mu opposition nga si waawo kati ekyo bwakiyisa mu tteeka ogenda mugambira tekyayita mu mateeka nga bano bennyini bamuyambako onaku lumu nabagamba nti bannabya bufuzi abamu Uganda balina okufa Uganda oterera nkyakiyimirira kamba balina okufa kati bano bampuuga bano balumu baseggona mbwatekamwa baani bonna buli azoganya okulemeza Museveni mu buyinza bano balina okuba nga bafudde dda nkiddamu kubanga katotoyinza kuŋŋamba nti oli mu opposition ate opposing opposition yennyini ate ng'oyambako Museveni ensonga lwaki temulaba Mama Lususu mi byonna bifa mu parliament yabirabira ku laputopu bwate era ekintu kyonna kitesema mu parliament bamusindikira message ne mugamba nti kino kibaleese tukikola kitanga nti tokiwa access ku kite bolingawo kiveewo nga bakijjawo bwe bamala okuteesa parliament ng'enyuse bonna bayagala bamusinkana makage kololo 24/7 anita amongi tava munkungana za kumanijinga parliament nga bwayagala kubanga the end of the day baagala kusula nopo mutege mukiwandiko kiri kye basomedde mission yawe ya kusula nopo jijjawo batekewe kibine kigenda okukolera NRM provided ngalo ne mission ene kusifu etta kyagulanyi Museveni nake bitundu 5 bano bayinake bitundu 5 nchidamu ebyo nabagenda bikola vulongoto Museveni bitundu bitachagulanya inaka 5 bana manya gensomi bali nake bitundu 5 ebitachagulanyi si political wabulo okumujambula mbwenseno mission bagirina nzenji bagamba na ye njagala bajukiza buli kyetu kola kyonna teri amachi genda kubera auto chigenda kubera wonja osobola okuteekateeka buli kimu n'oteeka buli kimu era n'osula nga okitegese bulungi nkyo ekibeewo dunda namugereka gye tutamanyi yasabige naga nti era tekijja kubeerawo ate n'owayagaliza mukukira watundira otutannyoko essaazi n'omuyinza okwagaliza kyagulanya okufa okusanga ekibira kya nnuku nebukira ku makyanga kumekulu katazuukuse aleluya kati buli kyemukola mukimanye nti eno ensi madaala waliwo alinnya waliwakka ngera mukimanye nti ayina enteekateeka z'ensi eno n'ebyenkya bamuyita Mukama Katonda ojja kuwandiika by'oyagala naye abagenda obifuna mbala ojja kwekomekkereza nga nayo kennyini by'owandiise bikusibiddeyo
mukawaira akamu oba akalala. Siroza nti yawandika Biblia oba Qur'ani yajisoma oba bazukulube nedda. Mchitege, siroza nti yawandika Bible yajisoma sawa zano oba bazukulube. Mpulia mulungi nyo. Na haba wandika semateka wafe. Siroza nti haba wandikoli ya soka. Siroza nti kuliko haba chamufuna mwa domo kwa lidamu. Kati mkulu, bwemba mgeza hako nyoku jawo ensinga wa ino kutambla. Temujukira nti chumuni kubimu kwa labio na mkama ya asara uchichechi gendo kuwa. Nechita genda kubeira. Uroe mwine teka teke tachagula mnyi. Echusa semateka. Ejawo lidivu position. Na ye nchia toma nyichi genda kubeira wo. Achina ye mkama Katonda. Mokore nkweza mwe, asingo kore nkwe, ye Katonda. Orea nizo gamba ruwa chinko lima, siko lima. Bino bino kugamba tubila bieko. Kadaga ya jau age limit. Na jau term limit. Bolaba kadaga watu nula. O nizo ganti bamunywa mmosai. Ngechi munywa mmosai, chenjini che yakora, chechi munywa mmosai. Gwachoko la chenjini ukurumi umundu. Uwe unzikango yambe muyambe kilita. Obanga chikundide. Anita amongi pari ya mento jifude iyo. Azifu chitanda chone magoji mwega dangira. Na hejo kila. Walwe chitanda ichorubelida. Jema gendo baula ni magogo. Buliomba muzike lulwe. Ne pari ya mento wete buheri. Yonabi muwandika, muna biwandika the interest of Ugandans, not the in your personal interest. Chinjaga doba gamba. Echo na chonchi vudeko ngenze konsonga endala. Kwa zamu tege debulu unja wa antu hawa. Buno baka njara bugende mwena eri bana Uganda na dala Abaganda. Wanawe mwuri mchimanye tuli mukati abaga akoku tusanyawo mungeri ekimpooze. Njara bategeze mikolo jone jikolebwe mmenge sawa zino. Jikolebwa n'ekigendererwa. Nina obujulizi obunda ganti emisamba gere jendo go inge gendo kufa jejuli mkole wa mathasi mpuga nsamba na kabina akawa wawo laba inechi pia chivali na mkola chivali mkuzo kufa na information endaga wasanya kawo Charles Peter Mayiga Salonga Mulengeja goba andileta okwe simba kuba presidenti okuchankaranya Buganda oba okuchankaranya Kyagulanyi erange sawa zino alimu kuyita ayita mu structure ze ezili mu diaspora nga bazitegeeza batandika okutambuza ekigambo nti Mayiga ajja kuba presidenti era bamukutira kadingidi mu diaspora bwe muchulira ke wantu ona tegaba mawulire njagadde kibagamba. Omwami ono kwe kubera nga ali mawulire buli wamu wonna nga ali mawulire kubanga akimanyi nti Daudi de ya Daudi de budongo budde butuuse bo budde obubeere mmengula ekabuweddeyo kati ayagala kusala ddiiro ayengere ebyobufuzi naye abali mu diaspora mujja biwulira kokko bino bagambi basunuddeko busunizi wabula mu nkola y'emu nga ye bwagamba nti ebirimbo biddingana na birimbo. Omwami yo yafutubadde ku Buganda emyaka gyonna.
yagamba nti yajja okununula Buganda ng'era atambulira ku Ssemasonga ettaano zonna ezimulimye okutuukiriza. Wabula Ssemasonga eyokusatu yagigobye. Ssemasonga eyokusatu ku ttaano egamba bw'eti, okugabana obuyinza mu nkola eya federo n'okukuuma amateeka. Ensonga Ssemasonga emmeka? Ettaano. Ze zino wano wammanga. Muzira bulungi nnyo. Kati ensonga Ssemasonga ettaano, ensonga eyokusatu enkulu ennyo egamba okugabana obuyinza mu nkola eya federo n'okukuuma amateeka. Olw'okuba nti byerabirwa mugambi so tebyerabirwa mugambwa, omwami ono azze ayogera ebigambo nga bwe yaliko ko ebulemeeza eyo, n'agamba abalyannaka nti emyaka giweze 40 muve mukaaba mubanja Museveni mugende mukole, n'abaalina omubanja baafadda kati mwemuli bazzukulu mulina obuddo bugenda okukola. Yaliwo n'omukwanyaganyawe gwe tuyita controller, omukyalo we bamuyita baba omukyalo bamuyita Aiziti Barije, ye mukyalo wa State House kati ye controller wa Mayiga mu Buganda, n'akabinja kaloko n'aka DP opposition yakakwasaganya omwami oyo byabadde Mmengo nga bulijjo ayogera ekigambo kino. Temuvamula basayagala bantu bakaabakaaba batumye federo ekatukole ki? Bakugambye amaziga amangi gazi okusa omufu. Asese omumbe jari etina mukasa amaziga amangi tegazi okusa mufu. Ngenda kaddamu okukazanya naye, njagala otunuulire face oba obwenyi bw'abantu bano ababadde mu tenti ng'omwami ono ayogera ekigambo kino. Omanyi bw'aba ayogera yeerabira nti abantu bayogerera mu Baganda. Ensonga ey'okusatu Ssemasonga yabagambye Baganda eyo teriwo mugiveeko, temukaabira mufu, mufu yafa. Mukulu oba okyakola ky'Emmengo, yiino nkankabaddiremu naye mutuneyo nnyo feesi z'abantu byabadde ayogereramu. Temuvamula basayagala bantu bakaabakaaba batumye federo ekatukole ki? Bakugambye amaziga amangi gazi okusa omufu. Asese omumbe jari etina mukasa amaziga amangi tegazi okusa mufu. Omuntu yandiyagadde okubuuza nga ggwe ali mu woofiisi wa Katikkiro bw'ogamba nti amaziga amangi tegazi okusa mufu, ani mufu? Manyi mu abatali Baganda mugenda ogera ekigambo wali omugenge tebafunyizaawo ngalo. Mayiga, ewali omugenge tebafunyizaawo ngalo. Amaziga amangi tegazuukiza mufu, bategazza mufu. Kati mu abakaabira federo taliwo yafadda, ani mufu gwe wadde oyogerako? Obuganda bw'okulembera wabutta dda bufu, ofuga bya bufuzi, ofuga ki? Wa ani mufu kukyo? Obuganda bwe bufu? Federo y'enfu nga tegenda kufunika ku nsonga Ssemasonga nga wakitubuulidde? Oba olina ekirala ky'okweka? Kubanga essaawa zino njagala nnyo abantu bano babiri beegendereze nnyo, n'abaliraanye mbakuume nnyo. Butyongo obwenyi bw'amawulire ne kamera z'ensi yonna zitunudde eno ku bukojja bwa Yesu Kristo ku lw'entalo eziriyo. Mukuume nnyo Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II, mukuume nnyo Robert Kyagulanyi Ssentamu nga kamera zonna zitunudde eno ku bukojja bwa Yesu. Olutalo luli olulanda. Obwenyi bw'amawulire gonna ne kamera zitunudde wali. Mukuume nnyo Ssaabasajja Kabaka
mukume nyo bachagula nyisenta mukume nyo nechitebe nesumero ya yobufuzi area nopu waluwe chichamu chigendo kugwao ono mwami ekimulete nyo mawulire ayagala kubera mawulire agenda okugamba nti kati nsaze era mwezi ogwokuna ogwo mwaka ogujja mugenda kola ebintu bingi nnyo naye ekyentegeddeko mbagambye nti omwami oli yategezezza dda structure nabagamba structure zonna zaakola sima Buganda bikoze bitya sima bikibiki zonna structure za byabufuzi ziri political ziyagala bagenda nga batandika okukuta akadingi limojja biwa modas bagenda biwulira njagadde basu nako musukizi bojja bitegera naye ekyo si kyekikulu ekikulu kiri wekiti gwo muganda ali eyo essaawa zino nga omwami ono ali mawulire buli wamu wegendereze nnyo anaatera okwogera ekyamuleeta emmengo nze sijja kunyiiga wabula gwe ogenda kunyiiga kuba bagamba ekijjoma ekinyaga bitono anaatera kati nga bweyogedde ekya federo anaatera okwogera ebirala naye gw'ojja kunyiiga nnyo okunsinga nga mbadde nzi gye mbagamba ati nze sijja kunyiiga kubanga ebyange mbyogedde essaawa zino Buganda n'abaganda Buganda amu tebakyasobola kulya kyanca kyamisana na kyaggulo abaana tebakyasoma bizinesi zigudde babagobye ku masomero abattibwa battibwa abawambibwa bawambibwa buli muntu ali aganaaga teri muntu yenna mu Buganda asobola kwogera wabula batambuza projekiti za Museveni na kuvvoola ojo eyandibadde akwatira eggwanga omumuli kati wano wawulira okulira kukomba essowaani wewalwa gwe wenna ayagala enkyukakyuka totunuliranga nnyo omuntu akujja ku mulamwa kubanga ye gwe mulimu gwe tulwanyisa ekikolimo ekyateekebwa mu Buganda naye ng'ekikolimo kino kyali kya kiwaani kyekiriwa abeeyita Abaganda mu Buganda be bazze bakola ebikolobero mu Buganda ne balowoozesa nti Baganda bakola ebikolobero ebyo essaawa zino bw'otunuulira ekibinja ekirwanyisa muzzukulu wa Ssentamu muzzukulu wa Kayira Gajuule bakwati buli omu mugambye tambula ng'Omuganda ogenda bakuba obatte nga abasinga obungi tebasukka kwogera ku bakitaabwe tasukka ku kitaabwe nkiddamu essaawa zino tandika onoonyereze ku bonna abalumba Kyagulanyi Ssentamu bonna tebasukka ku bakitaabwe nga mugambye tambula ng'Omuganda lumu tasobola kusukka ku kitaabwe ate siroza nti abanyini kitaabwe Segona Lumega yakugamba ye murundi lukumulira kyenda mwenda kikumi lumurundi pyuwa Mathiasi Mpuuga nsaba mugamba atambule tagenda kunyonyola bajjajje babiri Mayiga tasobola kunyonyola jjajje kubanga taliyo Kakembo ambate kamu yayinza okubanga Muganda naye ye kyali mu kiri ali mwaka sajja kyekizibu kya kambwate kamwa ekirala yagala nnyo ssente alinga malaaya jangu obuuze Maiko Mabikke gy'asibuka ensibuko etagenda gikunnyonnyola genda obuuze ono gwe bagambye alinga baaluuni Lubega Mukaako mubuuze ensibuko yagikunnyonnyola tagenda kunnyonnyola bonna bakwate nkuwadde omulimu gw'okukola waka oba kye tuyita homework genda weenoonyeze wekka n'abali kuna bampuliriza n'abala bandala vidiyo eno ng'ewedde mugende mukole okunoonyereza ku bantu be mbawadde ensibuko zammwe ensibuko zaabwe ojja kutegeera kye nkugamba nti bye batuteekako nti Abaganda tetweyagaliza si bituufu bano abasajja Banyarwanda abaateekebwa emmengo ne beesibayo
bebalwanyi so omuganda origino kyagulanyi sentamu kubanga bo bwebatuula mu meeting ne Museveni abagamba mukimanyi nammwe muli banyarwanda ne bamugamba tukimanyi kati ekyokukola mukimanyi bonna mbakumenyedda buuza babikka ensibuko ye buuza lubega mukaaku buuza Ssalonga Mulenge jawasanya kawo kyasipita Mayiga buuza Mpuuga Lumumba gambi akoma kukitaawa ayinza kubata mumanyi kubanga mwana mwende gwenyinza okubanga ayinza okubanga muganda yoyo wentebe mbwateka mwakakembo abasigadde bonna bakunoonyerezaako ng'abanoonyereza ku byafaayo byendagaano y'1900 ya Uganda oba ya 1800 ya Buganda kubanga Museveni ati ekintu kimu ati omuntu amuvuganya nga Muganda abala bonna tayina balina naye Omuganda amutya nnyo y'ensonga lwaki bakutte wansi ne waggulu okusuula Omuganda ono buli ngeri yonna esoboka era njala kujjukiza Abaganda bennyini nemmengo baddukayo abasigadde bonna bali mmenge essaawa zino tunuulira oli ssente bwa Buganda tuginyage Kiyimba Freeman tajja kutambula nga Muganda tajja kubulya wajja asibuka waliwo kali kakawuki akampinga ekkufu tasobola kubulya jjajjawe yaani Abaganda bonna be mmanyi badduka y'emmengo bonna akatikkira bawumula bajjajjafe batakabirika bonna abakulu abategeera bonna baddukayo abamasaza bategeera abamagombola basigadde bonna emmengo banyarwanda bonna beeyita Abaganda buli Muganda yenna abadde ku alaali bamusse abala baagenda kweteeka mito wansi buli gwola bayenne yenyigidde mu kikolwa ky'okuyeekera kyagulanyi munoonyerezeeko jjategeera nti bano ebaatule mbu kikolimo kya Buganda teeyagaliza bano si Baganda mujjako ng'amba nti nsosola sisosola atayagala mbeewo nange saagala kusaagala obeerewo atayagala existence yange nange saagala existence yo mpulidde bulungi nnyo Omuganda yenna owaddala ayina twekisize Omuganda yenna ayina kamuko weewumbeko era bw'ategeera ensonga adda emabega oyo atadda mabega era ateefumiitiriza ng'empala ne muli ku bukookoowe nga ne bw'omulaba ayogeza ate wali Allah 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 mukama tusaasire tujja byogera mujja biwulira mujja bitegeera naye ng'ekikulu kiri nti buli muntu yenna w'oli weenyweze wetulaga wazibu nnyo ng'afundikira pages nyingi nnyo eziri ku social media ezitundiddwa nga bannaffe bo page bazitunze n'abali mu mugendo gw'okutunda page bangi nnyo abantu bangi basirise tebakyanyiga nawo mujja balaba givujjako katono ekiti kikugana kusigala mu struggle
musigale ku mulamwa kubanga gye baziregera sije zivugira olugendo tulutandika bangi ne tutuuka batono abajjo tuka tujja tuka abana sigala ku mulamwa tugenda sigala ku mulamwa abana agenda bajja genda abagenda okwo bagenda kowa n'abagenda sigala bagenda sigala fe tugenda kuberawo obulanjala kugamba ekigambo kimu mu lugendo lwe tulimu ntibera mwegendereza nnyo wesige gweka na mutima gwo abasigadde batunulire butunulizi olw'ensonga buli muntu asobola okukulyamu olukwe essaawa yonna era buli muntu asobola okukulungira akatona afa nga nfundikira gwe muganda wange yenna ali mu diaspora kano ka byakwerinda essimu ze mugabagaba ng'oli agambye epa ku ssimu y'onkwateko oba ndabeko mwegendereze nnyo bambega ba Museveni mu America, Canada, Bungereza ne mu Europe oba ng'oli akusabye laptop laptop zabwe batekamu spyware oba spy software nkiddamu laptop zabwe batekamu spy software oyo bwe bamukutira mu laptop yo nga tomanyi oli bwavaawo nga amazumu kuteramu oba nga ne kintu kyatadde mu laptop yo aba buli kyonna kyoba okola ku laptop yo aba akifuna direct ku laptop ye oba ku ssimu ye bakiyita mirroring buli kyokola kyonna inawe ku ssimu yo bw'ogimuwa asobola okugikozesa ekintu kyagala n'akutera mu byayagala n'aba nga asobola okufuna buli kimu kyonna ekiri ku ssimu yo nkiddamu gwe we nali mu diaspora ng'oli wankyukakyuka bambega ba Museveni batandise akakodyo akokubasaba amasimu oba mwaga wa dida simanyi olaga mpa ku ssimu yo ndabeko n'akyate nga n'akola byakola essimu yo akuteramu software ng'agenda kuba nga buli kyokola kyonna ku ssimu aba asobola okukifuna buli kyokola kyonna ku laptop aba asobola okukifuna information bagikwala bagisindikira CMI oba ESO ne basobola okuba nga bafuna buli kimu kyokola so kiri bwe kiti bwoba oyina gwewekengedde nga muwako laptop yo nga tomwesiga laptop gize kuba service provider bagiwo Windows bakuteremu Windows mpya buli kyonna kibajja kuba kivuddemu azuro nawe ayina essimu ng'essimu yo wagiwaako omuntu naawe gitwale wa service provider ng'omaze okuggyamu ebintu byo ne password zo essimu ebagiddemu bagifrashing oba bagiteeke mu informatory setting eddewo pya byonna byobadde agenda ofuna bijja kuba bikomyawo awo ge magezi keeko byokwenda kenjaga ddo bategeeza olwaliro nkiddemu omulundi ogusembayo mwenna bali mu America, Canada, Bungereza ne Europe essimu zammwe oba laputopu zammwe mwegendereze bambega ba Museveni bafuna information okuva mu gadgets zammwe one balina software gwe bateeka mu laputopu zammwe software yoyo n'asobola okubanga buli kyokola ku laptop kyonna aba akifuna bakiyita mirroring nga bw'onootula mu ndabirwa mu bwoti ne weeraba naye kyokola kyonna ku laptop kuli aba asobola okubanga akiraba asobola okuhakinga akawunti yo ebintu byonabirala asobola obbira nga abira nga obikola ebulaaya laptop gye muzigula oba essimu gye muzigula ku dduuka oba ku stores osobola okutwala essimu n'ovuga nti ssimu yange eno njagala kuddamu butogiyiwa kasita ogiyiwa kiba kitegeeza mbega oba omugobye kasita oliwa laputop n'oyiwa madinisa mbega oba omugobye bw'otakikola buli kyokola kyonna bagenda kuba bakifuna ebyamaba byonna kino kigenda eri awo abali mu struggle mu kigenderere nnyo togaba ssimu yo kugiwa muntu yenna kubanga ajja mugira mu password akole byayagala n'ekirala nti asobola okujja mu password n'agenda ku WhatsApp yo n'askaninga WhatsApp yo ng'akozesa gye bayita askaninga code gundi eri bagitani askaninga WhatsApp yo bwagiskaninga bw'ati ng'akoddiza essimu kati bw'akoddiza essimu buli kyokola ku WhatsApp kyokyatinga kyoweereza ne bweyogera ne buli kimu kyonna asobola okifuna ku WhatsApp so mwegendereze nnyo mu abaagaba amasimu ng'omuntu omu essimu y'ogikolerako ebintu ebimu basobola okusipayinga nga tomanyi
Chovolo liyebu, zabajita chupia la code, ya bajita chupia la code. Uliyasa uloku scanning WhatsApp yo, nobu uzate nuduzi zange zage nzitia social media, na boyfriend isi ya zitade. Ngulia scanning WhatsApp yo, bulichoko na chona conversation nizo na azifuna. Kumpulia mluji nyo? Mgana nge Paulo iso wangkula msi zako, na wajibadeko mwena. So mwegende deze nyo, tomala gagaba simu yo, tongaba laptop yo, tongaba password yo, wifi ya waka, mweze gende zenga mweze gavuli, chumucho na mwere conscious nyo kusecurity ya mwe, na dako tamzo, mungadira mwintu bya interneti, na masimu le gadgets, mwegende deze nyo renso, nganti ya basadja banu, ichila la chisemba yo. Gwe na comrade aliku TikTok, owa aliku Facebook. Nadela bale ku Facebook. Mwegende dezenya basindikira notifications. Eliyo muzago kusindika notification ne bakusindikira mu spyware. Olya kusindikira notification nga eringe eva ku Facebook unagamba jikone mu simanya okole bichi olukonda mbot page woyi wadde wa account woyi wadde yo. So obolya kusindikira notification oba message please don't reply don't talk ona ku chintu chonna. Bato ta account za abantu page za abantu bazitute bazi hacking lwa notifications zaba sini kirezo. Kebele email na ganti copy and paste simanyi copy and tote gana bahaka zibanji. Ama ina Facebook pages naba ina account siku Facebook mwegende zi new notifications zaba sini kira. Oliwa ganti leta simanyi kusini kide chino kuna voti kuchiki kuna voti simanyi sini kira password wiki tote gana. Kebele WhatsApp ye nyini WhatsApp wa hizu bai ulia hizu kwa kwa WhatsApp yu naga simeko la chino uchusa password simeko la bote sindika code yeno wapwa WhatsApp ye genda so mwegende zenyevi intuja software yoyo nebya interneti bagia batu na kevi intuja njinyo ngati mutegede so video wende tusinkane kuna kurakuta anusawa bile za kawongi za mkama wakumine mwena ba.